Esule kumi no musanvu. Ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri ne batambula okuva mu ddungu lya Sinni mu bisulo byabwe mu kiragiro kya Mukama ne basula mu Lefidimu so nga tewali mazzi abantu banywe. Abantu kye baava bamuyombesa Musa ne boogera nti tuwa amazzi tunywe. Musa n'abagamba nti lwaki okunnyombesa nze, lwaki okumukema Mukama? Abantu ne baba n'ennyonta eyo ey'amazzi. Abantu ne bamwemulugunyiza Musa ne boogera nti lwaki watujje Misiri okututta ffe n'abaana baffe n'ebisibo byaffe n'ennyonta. Musa n'amukaabirira Mukama ng'ayogera nti n'abakola nti abantu bano babulako katono bankuba amayinja. Mukama n'amugamba Musa nti yita mu maaso g'abantu otwale wamu naawe ku bakadde ba Isirayiri n'omuggo gwo gwe wakubye omugga ogukwate mu mukono gwo ogende. Laba nze n'ayimirira mu maaso go eyo ku lwazi ku Kolebu, naawe onookuba olwazi amazzi ganaavaamu abantu banywe. N'akola bw'atyo Musa mu maaso g'abakadde ba Isirayiri. N'atuuma ekifo erinnya lyakyo Massa ne Meriba olw'okuyomba kw'abaana ba Isirayiri n'okuba nga baakema Mukama nga boogera nti Mukama ali mu ffe nanti ki. Abamaleki ne bajja ne balwanyisa Isirayiri mu Lefidimu. Musa n'agamba Yoswa nti otulondera abantu ogende olwane n'Abamaleki. Enkya n'ayimirira ku ntikko y'olusozi omugo gwa Katonda nga guli mu mukono gwange. N'akola bw'atyo Yoswa nga bwe yamulagira Musa n'alwana n'Abamaleki. Musa n'Alooni ne Kuuli ne balinnya ku ntikko y'olusozi. Awo lwatuuka Musa bwe yayimusa omukono gwe, Isirayiri n'agoba. Bwe yagussa omukono gwe, Abamaleki ne bagoba. Naye emikono gya Musa ne gitendewererwa, ne batwala ejjinja ne baliteeka wansi we n'alituulako. Alooni ne Kuuli ne bawanirira emikono gye, omu eruuyi n'omu eruuyi. Emikono gye ne ginywera okutuusa enjuba okugwa. Yoswa n'asuula Amaleki n'abantu be n'obwogi bw'ekitala. Mukama n'agamba Musa nti wandiika ekyo mu kitabo okubeera ekijjukizo okibuulire Yoswa mu matu ge nga ndisangulira ddala okujjukirwa kwa Amaleki wansi w'eggulu. Musa n'azimba ekyoto n'akituuma erinnya lyakyo yakuwa bendera yange. N'ayogera nti Mukama alayidde, Mukama alirwana ne Amaleki emirembe n'emirembe.